Wali oliddeko ku sumbuusa ya nakati obadde okimanyi nti sumbuusa osobola okuzibeekinga n'otazifryinga eri gwe atayagala oil. Kwaniriza nate ku Ugandan kitchen. Leero mu video tugenda kubeera nga tulaba sumbuusa ensiike n'ezo eziri baked, tubeere nga tukola ez'ennyama tukole n'ez'ennakati. Ziri so yummy. Wano mu video already n'abalaze batya tusobola okuba nga tukola empapula za sambuusa ne spring rolls ne tuzitereka ne tuzifreezinga okumalira ddala emyezi egiwera. So tugenda kubeera nga tutandika n'okubeera nga tusiika mixed meat waffe oba feeling gye tugenda okubeera nga tuteeka mu sumbuusa. Wano tuyinamu ebirungo, awo nakozesezza katungulu, tuyinamu coriander oba gwe tuyita oatmeal, tuyinamu katungulu cumu ne spices ez'enjawulo. Teekako obutto waaba nga akyamuse. Weeba nga mixed meat yo erina amasavu mangi, making sure nti tokozesa butto mungi because waliwo ezimu ezirina amasavu mangi. So making sure nti nokozesa kabutto katono nnyo, oluvannyuma mugattamuko cumin seeds oba gwe tuyita jeera oyo because awunyisaamu bulungi, then gattamu obutungulu. Obulaba ng'obusiise ne bubanga obutandika okubrowninga, then beera ng'ogattamu mixed meat yo. At this rate oba wamuggyeemu dda wali mu fridge nga wamulese n'abeera nga adefrostinga oba nga alinga nga ggwamu ice, then olyoka obeera nga kati omugattamu n'otandika okubeera nga omumenyaamenya bulungi nnyo paka ng'olaba nti akyusa ekkala, then olyoka obeera nga ogattamu spices endala. Wano nakozesezza pilau masala because eno nnyama, so pilau masala, mixture ya pilau masala eba egendera bulungi nnyo muno mixed meat. N'embeera nga nakozesezza oba olina black pepper osobola okubeera nga omukozesa, oba olina ka paprika okagattamuko, omunnyo of course, then awo ne spice endala gy'oyinza okukozesa asobola okubeera nga ku rosemary ng'obadde omulina mu powder form. So wano mbeera nga ngattamu ne katungulu cumu n'embeera nga naye mugattamu. So nkusaba osubscribing atanaba kuba nga osubscribinga, nyambako okuba nga channel ekula, likinga, sharinga and leave a comment below. Osobola ddala okubeera ng'okozesa feelings ez'enjawulo mu sumbuusa zo okusinziira gwe kikyoba oyagadde. Osobola okukozesa enkoko, osobola okukozesa ennyama, osobola okukozesa obummonde, osobola okukozesa kawo, osobola okukozesa emiceere. So kyonna ky'oba osazeewo okubeera ng'okozesa gwe okusinziira ku kikyoyagala. So oluvannyuma lw'okubeera nga olaba nti ennyama yo yonna egenze etandise okubeera ng'ekyuka kkala, jjukira mixed meat talwawo okujja, tubeera nga tu addingamu wano carrot. Oba obadde oyina bell peppers ez'enjawulo, eya red, eya yellow, eya green, osobola okubeera nga zonna ozigattamu okusinziira ki ky'oba weetaaze. Then oluvannyuma wano mbeera nga nkozesa tomato sauce, but oba obadde olina tomato paste osobola okubeera nga otabulayo nga 1 tablespoon obeera ng'ogigattamu muno, making sure nti no to addingamu mazzi because twagala mixed meat ono nga taliimu mazzi lwa nsonga agenda mu sumbuusa. So oluvannyuma wano mbeera nga ngattamu coriander oba gwe tuyita oatmeal, ono awunyisaamu bulungi nnyo naye era addingamu flavour. N'embeera nga mmaliriza nga ngattamu mixed herbs. Zino mulimu basil, mulimu oregano, mulimu thyme, mulimu rosemary, herbs ez'enjawulo nga bazidryinze. Then mbeera ng'ofumba okumala eddakiika 1 ku 2, kombako omaking sure nti omunnyo gunoze bulungi. Oba obadde oyina any other herb gye wandyetaaza oba spice okubeera nga ogatta mu nnyama yeno, osobola okubeera ng'ogigattamu, then n'ofumba eddakiika 1 ku 2 n'obeera nga mixed meat wo ali ready ng'omuteeka ebbali for later. Then tugenda kubeera nga tutandika okubeera nga preparinga nakati. Osobola okumuyita Ethiopian eggplant, garden eggs, kyonna ky'omuyita, but tukozesa eno nakati. Beera nga muno ogattamu kabutto katono obeere nga ogattamu n'obutungulu. Osobola okusalawo okubeera nga tokozesa butto n'obeera nga ogattamu obutungulu n'oyiwamu n'otuzi tutono ne tutokosa obutungulu obwo. Oluvannyuma muno n'obeera nga kati ogattamu carrots zo. Oba obadde olina any other vegetable gy'oyagala okubeera nga ogattamu nakati ono, osobola okubeera nga at this rate obeera nga nayo ogigattamu. Osobola okugattamu obummonde ng'obusaze butonotono, osobola okubeera ng'ogattamu french beans, ayina engeri y'akawunga obadde omwetaagamu, ayina corn ng'obadde ozeetaagamu, oba empeke za kasooli, osobola okubeera nga ojja ozigattamu okusinziira gwe ku ki ky'oweetaaga. Then oluvannyuma oba obeera ng'ogattamuko omunnyo, oyiwamuko n'otuzi tutono tusobole okubeera nga tusteaminga bulungi nnyo carrot ezo. Then oluvannyuma abeera nga wano already nakati obeera wamunaazizzaako, wamwozezza, wamusazeesaze, then beera nga omu-addingamu obeere nga ofumba. Tugenda kubeera nga tetumufumbira ddakiika nnyingi because eno these are greens, tuzeetaaga nga zikyalina green oyo
ate tuzeetaaga just ziringanga nti ziri steamed bulungi nnyo. Kusaba obeere ng'osubscribinga atannaba kuba ng'osubscribinga onyambeko okubanga channel ekula, likinga, sharinga and leave a comment below. Let me know what you think about the recipe mu comment section. Wano nagasseemuko ku coriander eyabadde yasigaddewo ku sambusa fillings ziri eza minced meat gwe nabadde nkozesezza, nembeera nga nasazeewo mugatte muno tugende maaso okubeera nga tufumba. Then after 2 to 3 minutes obeera nga nakati ali ready n'obeera ng'omuggyako n'omuteeka ebbali. Then wano tubeera nga tukola ku paste eyo gye tugenda okubeera nga tukozesa okubeera nga tukwasa sambusa. Ofuna eŋŋano n'obeera ng'ogigattamu n'oyiwamukko amazzi matono n'omixinga paka nga ofunye paste ennungi nga teriimu mpulunguse gy'ogenda okubeera ng'okozesa ku sumbuusa. Then wano already wraps zino eza sambuusa nabadde nazitereka mu freezer, so naziggyeyo ne zisooka ne zibeera nga zidifrostinga oba nga ziggwamu ice. Kati mbeera nga sobola okuzisumulula bw'otyo nga bw'olaba ne ntandika okubeera nga nteekamu sumbuusa. Eri ezo z'oba ogenda okubeera nga obekinga at this rate obeera nga preheatinga oven yo at 180 degrees Celsius n'obeera nga etandika okubeera nga preheatinga mw'ogenda okubeera nga obekingira sambuusa ezo z'oyagala okubeera nga obekinga. Era n'ezo z'oba ogenda okubeera nga osiika nazo at this rate obeera nga wali otaddeko paani yo bulungi nnyo ng'otaddemu ne oil n'omuleka naye n'abeera nga akyamuka before nga tonaba kubeera nga ogattamu sambuusas ezo. Kusaba obeere nga onfollowinga ku Instagram gyendi nga Ugandan Kitchen, TikTok gyendi nga Ugandan Kitchen. So nkusaba obeere ng'osubscribinga, likinga, sharinga, leave a comment below awo. Zino sumbuusa osobola okubeera ng'ozikola for kunywera ku caayi, osobola okubeera nga ozikola naddala mu kisiibo. Tuzikola abantu okubeera nga bazisiibukirako oluvannyuma lw'okubeera ng'omuntu amaze okufuna kyalya ne kyanywa. Asobola okubeera ng'omuntu osalawo okulya sumbuusa n'olyoka ogenda okubeera ng'osaala before nga tonaba kubeera ng'olya mmere oba main course. So wano mbeera nga nfoldinga spring rolls, yeeyo engeri gy'osobola okubeera nga ozifoldingamu eri ggwe abadde tazimanyi. So ne zino nazo osobola okubeera nga ozikozesa oba osobola okubeera nga okozesa any other filling gy'oba weetaaze mu spring rolls. Ez'enkoko gyeziri, eza cabbage ze tumanyidde gyeziri, so kyonna ky'oba osazeewo okubeera nga okola. So wano mbeera nga nfuna pan because eno pan it is a non-sticky pan, seetaaga kubeera nga teekako baking paper. Then oluvannyuma wano mbeera nga nfuna amata ge nabadde ninawo, nabadde sirinaawo egg, nabadde sirinaawo girya kubeera nga nkozesa for egg wash. So nakozesezza mata nenga rubbinga ku sides zombi eza sambuusa ne spring rolls, nembeera nga zino nazitaddeyo nenzibakinga mu oven paka nga zi browninze. So kisobola okutwalayo wakati w'eddakiika 13 nga ku 15. Then n'already ez'okusiika ze nabadde njagala okuba nga nsiika nazo nembeera nga wano nazigaseemu mu butto nga bwe tusiika sumbuusa ezaffe eza bulijjo, ozisiika paka nga ebrowninze n'ogikyusa ne ku the other side nebeera nga ebrowninga nayo bulungi nnyo ddala. Let me know what you think about the video mu comment section. Osobola okubeera ng'osharingako nange biki gwe byowoomera okubeera nga olya mu Ramadan. What are some of those snacks gwe zoyagala okubeera nga osiibulukirako oba ezikwanguyira okubeera nga preparingira family yo. So oluvannyuma sumbuusa ozigyamu n'ozidraininga on a kitchen towel oba paper towel okubeera nga ziggwamu excess oil, n'ogenda maaso ne musiba ttaayi n'obeera nga naye omusiika. Sobola okulaba nga sumbuusa zino ziri ready zonna, eziri fried ziri ready n'eziri baked ziri ready. Osobola okulaba nti no eziri fried ziri so yummy, ziri so appetizing, zirabika bulungi compared ku eziri baked. Ekirala nti butto oyo ayina engeri gy'ayongeramu okubeera nga agonza sambuusa eno n'ebeera nga bw'oba ogimenyamu yonna ekulagira ddala nti eri soft bulungi nnyo, ne munda muli eri feeling ya sambuusa eyo ebeera ewooma. So butto alina kya addinga ku sumbuusa zino. Eziri baked they are nice, but when you look at them they are not so pleasing. So for this recipe I prefer eziri fried because of engeri gye zirabikamu n'engeri gye ziwoomamu. But bw'oba oli muntu agezaako okubeera nga weewala oil, then osobola okubeera ng'ozikola ezo eziri baked. Musiba ttaayi osobola okubeera ng'omusaavingirako any dipping sauce gwe weetaaze n'abeera so yummy. Osobola okukola sumbuusa ez'omuceere, ez'akawo n'eza vegetables endala. Until next time, thanks for watching, like, share and subscribe.